Mwole kwe kumira kumukuto kwa Ugandan Lifestyle. Sega Morishid Gemanya Gange. Kulikuwa mwaka 2023. Sawa zino tulimu 2024. Katonda wamu sabi yechi. Wagu yingiri dewa. Kale katusabibi nabina. Bitu asobo dokuwe ranga. Atusa wamu tuonza tristiko. Echitundu kubyo. Soboro kuwe ranga. Tubifuna na ye. Teri chogenda kufuna nga tuli mulamu. Teri chogenda kufuna nga tokoze na maanyi. So, tuwekume ate tuve mukulere engalo atusobola okulaba nga tutuukiriza ebirooto byaffe. Nonno, era mu kuyingira omwaka bo ababbi babadde ku mugano. Nonno mu bitundu byeyo ebuziga mu division eMakindye, waliwo akatambi akagenze maso n'okubeera nga tambula ku social media. Waliwo abo boolabaawo booda yabaleese n'ebateekawo. Bwe mala okubateekawo ne bagenda maaso n'okubeera nga balinda ababaggulira basobole okuyingira. Kati oluvannyuma abo boolaba babbi abajjidde ku booda booda ne bamala bulungi nnyo okwetegereza ne bamanya baani bagenda okukolako obulumbaganyi. Oluvannyuma omu yavuddeko n'ajja ne lipo. Yaze ne jambia nge masa. Era naji uba nga mbutufu newebe kute mukono. Esobolo kukutulako. Bwebe kute nsingo. Esobolo kute mako mutwe. Newoba waneno mochi watu. Esobolo kule tako bulabo bamanyi. Mukuube jambia eno. Abano wasoba do kubela munenga katunda. Bakwatiza kukubanga poti baba dinachakura njisa chona. Bwebe tiyo. Abasoba do kubela nga basi matuka. Era omwe ya badaduse. Yasobodde okudda ne jinja asobola okugezaako okutaasa munne era ne basimattuka mu ngeri bwetyo. Kale mwegendereze abantu naddala mu biseera bineeno ebyennaku enkulu okuva ddala wa 23, 24, 25 Boxing Day 3 ne 1 babadde abantu babulabe nnyo. Mu mbeera ng'abantu bagenda mu byalo okukuza ennaku enkulu ne famire zaabwe. Nonno n'ababbi babadde mu kibuga abamu nga bategera ku bivulu ate abalala nga bategera mu mayumba g'abantu bamanya kati ono taliiwo yagenze n'osobola okubeera nga bakola obulumbaganyi obw'enjawulo. Kale amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirano Uluk Owesigire yagenze maaso n'okubanga ategeeza nti omwaka guno eno nga guggwako temubaddeemu nnyo abuzibwa misango okusinziira ku mwaka ogwayita. Kwa mujukira kumwako gwaita nga 3 au Freedom City abantu bagenda maso n'okubeera nga bafiira mu njego eyaliwo. MC yagenda maso n'okubanga alanga anti fireworks ebweru gyeziri era abantu 10 nabagenda maso n'okubeera nga balusula mwaka ba mumbeera bweti guneeno ati tuwulidde nnyo bubenje bubaddewo ne wankubadde obutonotono bubaddemu n'abantu abakoleddwako obulumbaganyi babadde tebalimu nnyo. So tweyongera okwekuuma kuba obwavu bungi obwavu bungi mu mbeera bwetyo katubasabire ebisinga naye nga bwe basobodde okubeera nga basimattuka. Nze Ssegawa Morishid.